Bye wasuubiddwa ku Lugonvu's Show. Waliwo akantu akabadde katambula ak'omwami wa buvunaanyizibwa, alina ebirevu, is a gentleman. Waliwo eyamunyiiza tteeka n'atulaga kale endala ng'aliwo mu background, "Papa, papa, I'm in front of you, papa, you should stop." Tokalayo akantu akawami nga katambula, oba yali ndowooza mwana nga muga, "Taata, nkulaba." Ndowooza n'omwana yali ku live. Taata yanyiiga n'asukkawo n'awemula. Obusungu bulina bukukozesa buli kimu. Yes, kituufu. N'akubawo ekigambo ekinene, omwana ga, "Papa, that's not you." Kaakati kitegeeza nti oluusi abamu ku bantu bano, omu, babiri, basatu, abatulaga negative, waliwo abantu gaba balungi mu negative. Waliwo omwana omu yaŋŋamba, yaleeta comment naga nti Lugonvu kati yali ajja akikola. Kati beerabira nze omanyi nga sinakuddamu mala kukebera. Bwe mba nkuli waggulu sikuddamu, bwe mba bw'oba ondi waggulu nkuweereza message nenkwebuuzaako. Abantu abasinga babamalira obudde ne mukola live enamba ne bavuma, abeera ne following y'abantu 1000, bantu 500, n'abamu ng'ali mu gundi talagana gundi kuliko binamba, talina na linnya, alina 1 2 k 5 7 4 5 6 eriringa erinnya lye. Kati nateekako naga nti emimwa nga mimyufu, oli wa people power. Kati nali ngenda mumuga nti gamba mwannyoka nkyawe, nga ono mwana muto, nenkireka. Bye wasuubiddwa ku Lugonvu's Show.